giving 7,176,141. Ngenaku z'omwezi 16 Agasti 2022 akuliye byokuna kuangalia Kenya wafala chebukati yanga president Samuel Ruto nga president wa Kenya mlonde choka kuye dogo ya government musite cha azimio la moja mzee Raila Odinga na mwakanya gagama nti baba muba kalulu kino chavira kakuye dogo wabula government musite cha azimio la moja mzee Raila Odinga okuvona rangiro kwekalakaasa kuna bilanga bulinga baraza munoro kuna nga kwata nka sabiti ewede langa ne lero kuze mbuto kusajjuka choko mtunzi wensonga za katomusanga gama nsingo kwekalakaasa kuno kusaba kugenda maso mu ggwanga ly'e Kenya kuandika kebyo busubuzi mu ggwanga okugotana wakati business ezisinga zonna tuziisa Kenya tusubulira Kenya era oja kutuka ebushiya waneno ng'ebimotoka byonna biyimiridde tirina gye biyita kasoli lwai tulina kasoli mungi era ng'alinnye ebbeeyi abalimi abewaffe na mutamba kalanga lukiryokya tuli balimi naye kati kasoli waffe agenda niko okutuwa okudiba kuba tetuba tumutunda nnyo Kenya na Sudan kati wakatala akasingaako e Kenya kakakoze eki kafunyemu obuzibu katusigaza Sudan yekka ajja gwa ebbeeyi y'omulimi asigale nga asafalinga era ng'abonyaabonyezebwa mu ngeri ey'ekyoyono nere bwetyo etategerekeka kinajikira nti omwagwa 2007 era waliwo okwekalakaasa ekikanga kino nga bannakenya bangi bagendezera kuma ng'oba olyawo kyali kyawugeri bannakenya olwa tomusanga agamba nti wabeerawo obutali bwenkanya abantu abeera n'eddembe ly'egugunga yoyo alina ekizibu kye nga Raila Odinga yafuna obutategerekana ne ttiimu ye so waliwo ebitali bituufu era ebintu bitabeera bituufu through elections bibeera nga biri e Kenya naye niwabijja kukola ki bijja kututuukako era tulemu okubeera ne electoral commission nga teyeetengeredde ng'ekolera ku ntoliza abantu bamu byebintu ebikola ki ebibeerawo wabula tubuuzizza Tomusango vumba nakka gye babujja okusobola okwekalakaasa nga tebikutuddeemu gona tuzembo ati tulinamu kubayita abantu tribes zisinga obunene wanene singa tulinamu obuntu bulamu obwo obuntu obutali mbali bannaffe bana erotics bo bali a bit radical okusinga kuki kufe bo babasazeewo ekintu asalawo nagandi kati kino kiba kyekirina okubeera okitegedde kati ate n'ekirala bannakenya economic status yaabwe yanjawuloko okusinga ku yaffe ya Uganda abantu baffe bannayuganda bakyalina endowooza emmere y'olwaleero tulya mmere ya lwaleero oba okitegedde bagambe sikola olwaleero sirya ate nga nabula bukodyo bwaki bwa gavumenti etutwala tukumira mu bwavu ne bannakenya balinawo kasente asobola okumala wiiki nga takoze nasigala ng'akola ki ng'alya mu ngeri emu naaza okusomoza pulezidenti wa Kenya omujja Samuel Mwira Ruto kwasaze mu maka g'ogusooka na ino kujio na gombuto kulago kugubwe ngugonjolo kwekalakaasa kuno so tumusubira atulage yechi cha agenda okukola ngokusobola vinga obutategeka nobo buli mu ggwanga lye tulenga bukola ki nga butambale tujjo mutegera nti mukulembeze mulungi oba si mulungi buli babeerawo obutakkanya mu ggwanga bali ku munwe bagezaako okubatabaganya nga kale oba oli awo waliwo eyanditabaganyiza Ruto na Odinga kyokka Tomusango agamba nti wali mukulembeze mu East Africa asura batabaganya tuna mu East Africa bwe tulamu bayali badde wa Tanzania oba yayinza okugezaageza ako natereza abantu naye bana abalala basigadde tebasobola bali namu la dictatorship bulungi nnyo so kati neera ilo dinga tayinza kuliza Museveni kyakoze eki kyabagambye so kyemudde gamba nti wali ebya Kenya tobeke bana Kenya tipanga democracy mu East Africa ebadde kyasinga Kenya so olwo bayi kyasinga Kenya batulage ekyokulabirako ne bakigudda awalala tingasobola kisobola okutambula obulungi bwe kiti kati ekindiddwa kwe kulaba oba okwekalakaasa bannakenya ku balimu kunavaamu ekiramu Haruna Luwangula Deota TV amasokolomu.